Okuva mu mwaka gwa 2022, Musinyoli Francis Xavier Mpanga yabadde amyuka Bishop Paul Ssemogerere bw'abadde akyali omwepisikoopi ow'essaza ly'e Kasana Luwero. Wabula oluvannyuma lw'okutuuzibwa kwa Bishop Paul Ssemogerere nga Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala ku Lwokubiri oluwedde, wabaddewo ebibuuzo ku ani agenda okugira ng'akuuma entebe gy'abaddemu. Nali nsuubira nti oba bwe tulibeera mu mukolo ogw'okutuuza Ssaabasumba e Lubaga, omubaka wa Paapa anaatubuulira erinnya ly'oyo agenda tukulembera. Wabula mu kiro ekikeesezza olwaleero, olukiiko lw'abeebuuzibwako ensonga mu ssaza lya Kasana Luwero, ebibuuzo bino olubyanukudde bwe lulangiridde Musinyoli Francis Xavier Mpanga ng'omukuumi w'entebe y'omusumba w'essaza lino. Baafunye omuntu mu linnya erya Father Mpanga Francis Xavier eyalondeddwa aba Board of Consultants mu lukiiko lwe twalimu ku Lwokutaano oluwedde. Ssaabasumba baabavuddewo ate ne batuwavika jeno abakristo obukristo tuli basanyufu nnyo era twebaza omukama olw'ekyo. Musinyoli Mpanga yazaalibwa ku kyalo Wambale mu divisioni y'Egombe mu disitulikiti y'e Wakiso ng'ennaku z'omwezi 23 ogw'omunaana mu mwaka gwa 1967. Kitaawe ye omugenzi Paul Mpanga ate nnyina ye Margaret Namutebi Mpanga. Ekibiina eky'omusanvu yakitulira ku Kitagoba Primary School mu 1981 gye yava n'ayingira Kisubi Seminary okuva ku siniya esooka okutuuka ku siniya ey'omukaaga mu 1988. Teera ne neeyongerayo Kisubi mu University ya Babrother, naye nensoma emisomo egya Masters mu Educational Leadership. Yaweebwa obusaseredoti ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'omunaana mu 1996 era yasookera kuweereza mu kigo ekyabbulwamu omutukuvu Bruno Serunkuma ekikyusa. Ate n'oluvannyuma guna gunzijjako nampa okubeera vika general we. Ekiseera ekyo kyonna mirimu egyo nga ngikola naye era nga nkola nga dayirekita w'abasomesa ab'eddiini. Tekimanyiddwa ddi omutukuvu Paapa lw'ajja okulonda omwepisikoopi ow'essaza lino omuggya agenda okufuuka olwokusatu oluvannyuma lwa Cyprian Kizito Lwanga ne Paul Ssemogerere okutwalibwa e Kampala nga bafuulibwa Ssaabasumba. Herbert Kmaoga, NTV ku ssaawa emu.